Media TV. Your talent is your captain. Even if today you had a reason to pray for, join us and thank the Lord. The Lord is waiting to find that issue. You're thanking Him. I thank the Lord that I've come to this place. This isn't the first time to come in this place. But they love me so much. I thank the Lord. For the minister of the Lord, opened this door for me. Amen. I'm home in this place in the mighty name of Jesus. The Lord has done us well. Amen. Wano ku Youth Connect program yenganzi ku e-media TV nate puyino muweleza wa mkama mnyumba wanange wanango notande sechechi mubanango no chankose msaja wa amanyi tukwa nizo kulava Dr. Mponye kasimi okubera konaye wano ku church ya fe tukwa niza nyotukwaze mwebale kuweleza mkama kama murungi sula za katono rafereji church mkama batambu zo lugendo bwetuulira wali okwebaza Katonda tuba tulina okujja okwebaza kubanga ekyo kitundutundu kya bulamu okusiima n'okujjukira kati ekifo kino muvire church wakitegeera otya n'omwami ono asumba ekifo kino omusumba Kagabo wamusisinkana otya wamutegeera otya mu bugambo bubiri bwokka oba busatu musumba Kagabo namutegeera okuyita mu mmire nerezamu kama bamuyita mmire ye yamunkonekitingako nezijja mu village church naye mukama atukoze bulungi tweraza Katonda nti ate kati abatusiza eddaala eddala kati mu myaka ebiri mu maaso oba esatu mu maaso tulaba wa ekifo kino kiraba wa bwe muba nga mudduse kozi kati emyaka giri embeka gye mukatambuga myaka ebiri mu myaka etaano esatu egiri mu maaso mujja kuba ate muli wala nnyo mujja kuba muyina ne zikalina omanyi ono omusajja wa Katonda kati olwo alagula mujja kuba muyina ne buli kimu mugomba kubanga ebiri ziraze eddaala ddene tweyanziza nnyo okubeerako naye mu kifo kino tusiimye mukama akutuweera omukisa E-Media TV, your talent is your captain.